ebika gwe muguwa ogusibye Buganda nga tegukutuka era ng'ebika bifuba nnyo okusomesa abaana ennono yaabwe newankubadde ng'ensangi zino bajjajja balina okusoomoozebwa olw'enkyukakyuka anti ng'abazadde abamu tebakyafaayo okutwala abaana baabwe mu bika wabula mu kika ky'ennyonyi Nakinsige si bwe guli. Akulira ekika kino omutaka Kyeyune Ronald Ssekirime asinzidde wamunaanenya abazzukulu abatayagala kujjumbira mirimu gya kika nga kino kiyinza okubazaalira eminyira oluvannyuma lw'abakulu okubaabulira. Si mu Nakinsige mukka naye mu bika byonna okwettalina ennyo bajjajjaabwe abakataka abakulu ab'amasiga n'abakasolye bababuuze ebikwata ku bika byabwe kuba bw'oba omanyi omuntu tasobola kuva bbali n'ajja akuyingizaamu kiki. Omutaka alaze okunyolwa eri omutendesi wa ttiimu yaabwe eyabava ku maaso wabula asabye bazzukulu be okwettanira ebyemizannyo. Ssebulime yali muntu waffe yatukolera nnyo yakolera nnyo ekika kino ku myaka gye emimpi nkakasa nti gyali naye yenyumiriza mu mukwano gwe twalina wakati waffe naye. Katikkiro w'ekika kino Ssaalongo Kiwanuka Ssekitayira asabye abazadde okuzzaayo abaana baabwe ku lujjuliro kuba empisa z'abaana ensangi zino zisiiwuuse nnyo. Naye abazadde nga ffe we tuli mu myaka gyaffe ng'abangi tuteekwa okutuzanga abaana tuzzeewo ekigambo lwaliiro oba lujjuliro kubanga buli mateeka g'oteeka awaka ogaleetera ku lujjuliro nga mutudde n'oleeta ekirowoozo mu bazadde n'abaana bammwe n'omukozi n'omugenyi azzeewo. Katikkiro Kiwanuka asabye abaana abasoma mu Buganda obutabuusa lulimi Luganda maaso ku mitendera gyonna ate okululekera abalala kumpi abaluzannyiramu. Nali juze Makerere abaana basoma Oluganda abanaffe abavudde ne bugwanjuba basomye nnyo ennimi zaffe era balina n'engero zebagera n'alibuuza Omuganda nga talumanyi. Omuganda agamba nti ne gw'ozadde akukubira engoma n'okola ki nozina kale bwe tutuula awamu tugabana ebintu bingi ne tutetema empenda tunaazimba tutya ebika byaffe tunaabiwanirira tutya okulaba nti bibeerawo kubanga tumanyi bulungi nti ebika bwe Bwakabaka bwa Buganda. Hakim Sale, BBS Terefayina ageesigika.